Sebo. Hello. Je balikoze bampita mukunja wa BTFM mu Endobeso mu program sisimuka wano ku macha. Wangambye kubireko kiki? Wangambye onade gambye onkubireko kakati mukulu. Anne ensonga zange. Kiki? Kakati nina omukazi. N'omukazi esiya naye. Ate mama we Nazaala wange mpita kugamba gwe mpitanga Nazaala wange. Gwe tobeera naye mbeera naye nga omanyira ati mba ngenda okukola nga bwe bimanyire kudda waka ng'ogenda ngenda okukola kudda waka bwe bityo naye nga mbeera naye kati nina omukazi oyo naye ate maama we Nazaala wange naye anfuukidde ekizibu naye ate naye ankwana. Nazaala atakukwana? Nazaala ate naye kati atankwana ate atabuse oyinza okugamba sirina muwala we okiwulira odi namuwasa ate ne Nazaala naye ansobedde naye ambeera mukwano kati bannange bangenda kikola ntya bannaye kisoboka ebintu byonyumya firimu oba ekintu kyenkugamba kituufu kati olutuuka bwakubiranga gamba ki kati ankubira n'endowooza agenda kumbuuza bikwatagana na muwala we oba agenda kumbuuza oba muwala we oba yeetaaga mukogerako ne muwala we okiwulira mu nsonga ng'ezo nga bw'obimanye munnaaye kati nze ebintu ebinsobedde kati ate ogenda okulaba ng'alandaga ku mboozi ndala nnyo alaga nti ali mu mukwano muyitirivu ennyo okitegeera. Nazaala yennyini azaalira omukyalo we waka kati nkolere ntya bannange tekisoboka olimba ekintu kino ngenda kigatta nti siirina ngeri kubanga nange sikyaleddala nga tekisoboka naye ate omukazi alemeddeko muganda wange. Kakati yene namba gye wansindikidde kakati omanyi kye tugenda okukola nze sigenda kwogera naye mbadde nsaba gwe oyogere naye mpulire byayogera nsobole okukakasa njogere naye kale mukubire tulabe kale beerako kale esimu ogiwulira? Ngiwulira. Hello. Wange. Pamela. Mama atona omuntu wabula kyogamba ngamba nti Pamela nze siri mukazi. Nze Pamela mukode kubidde nange nenkubuuza mukwano. Nkutegedde naye nga ndaba omuntu onseka bulala nze siri mukazi. Oli mukazi kakati oli muwala wo kati oli mukyala wange kati okoleke olina mutegeeza nti nze muzaala wange kakati nze mbadde ganze Pamela nange nenkugamba oŋŋamba Pamela nze siri mukazi. Oli mukazi nkimanyi bannange kati nze ngenda kukola ntya basimata kikyotamanyi lwaki weyisa nga omwana omuto nawe kirabula oli muwala wo kati atawulira ati anti ddala mazima ddala maama we komawo osinikira amanyo ng'embwekija bimusibi togaanye nkugambako onaku ne bannange twogere ng'abantu abakulu muko wange Simon. Wange? Nkwegazako okukulaga butya bwe mpulira gy'oli. Naye weekutalategeera munze Pamela ntogamba simanyi. Madala ngenda kitambuza nti ekintu ekyo nga bw'okiraba ngenda kitambuza ntya kati ate Nazaala wange aline maama wasookerako naye basi gwe nasookerako bannange ate yeze gambyeko ye kale onkubira amasimu kati manyi nze muzaala amanya nti njogerako namuko kumanya emirimu ogitambukisa ne muwala wange ensonga basimba nkubira simu kumanya togamba manya betwogera kati gwe Pamela nange bwekikolange ene wange bannange kati nga wekikola ku muwala wo kati ate magadala mba nkooye omuve wa muwala wo nga nkooye kati nomusulako ne bannange ntejjako okwewuuza nga tonawuuzizaako nkugambye olunaku olwo oli luba lulwe nange nompaayo olwange nkisizaayo akadde
Bannange. Mpisiza yakadde tobannangeza. Bannangeza kuba okimanyi kisoboka. Nedda kati imagine baba kafalanyi babanga ddala Pamela bwatyo bwali obatenze nnyina. Obatenze nnyina. Kafalanyi babanga ddala omwana ngo oyinza omuwaana otyo obatenze nnyina. Akatekakira ku mugumba. Ye mati muwalawo kati mwawule kugwe guwava muwalawo yava mu nne vaamu omwana oyo kati manya kyosubwa nikyosubwa okuva eno oba yakyogaloga nagenda kijagganyamu ekintu ekyo kugambye gwomwe ate nno ojja kikola kati bompoba otibugenda kutukako oba olagamba nti onoobulere wange Pamela tajja sigaza bubwe oba bwe bunaabeera eni wange Pamela anaategeera ulira kati bannange togonzagonza ddoboozi kati nno okulabula oba oyagala oba toyagala tulina otambuza ensonga zino tambuza ensonga kuba tewali kigenda kulaga nti ate wazzeeko ewange nedda ojja kikola ng'etteeka waakiri naakutundira empale nakutundira empale bannange nga butabuse oba ndowooza kati omuwulidde munnange muwulidde Nazaala naye kati omanyi kyengenda okukola mukunja nyinda ekikwabula kinazaala kino abazaali sidde nakuddamu kwata simu zakyo sigenda kuddamu kyepata ngenda kikwabula bukwabuzi nze nziruke kyengenda okukola wange ngenda kikwabula